Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino binjogera bya ku mwoyo toboyo omutima gwange munda kwekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Mukulete ebirabo mukola omukyala teyakyusizza langi ze zabadde ennungi nga teziri common. Langi z'engoye ze yambadde black ne yellow ate n'ayaka buto. Rosa Salongo kyavudde agaba ebirabo ebingi ennyo kwate maama nga byabadde bingi bulala ate nga babisibye bulungi n'alonga ayaka ate yamuzaalira abalongo. Bali kuberango kyali muklaba Delta TV tukole tuli wanene kiboga ku kyalo kye bayita Ntwetwe. Tebannanga omukyala HAMIDAH SSOZI kyakoze ekyalo omwami we kyakoze ekyalo bali mu kusomba birabo basomba kino basomba kiri kantuseeko omukyala bannaye anyumye ambadde gomesi eri unique bwe mutunuulira ka face ke konna bane kavudio si yaliko eriiso mulengera nti wasmiling obulungi mama ng'onyumye. Santa we bale kusiima mukwano omugole kale Sharita nasanso kulabako dia kulikayo mu kidaala bannange envuddeyo se bannange simayinda kyakola ekidaala kibadde kitya bannange abantu basanyuse Shanita mbadde nkwetaaga ofulumye bwoti ekidaala kikoze kitya bannaye nkubulira abantu bansanyukidde enduulu zonna bonna ne bakuba enduulu ogenza okulanga bonna batunuulidde gwe bannaye abantu basanyuse nange nsanyuse kati abantu badde batunuulidde gwe gobadde otunuulidde ani zimbadde tunuulidde mulenzi wange naye abadde akutunuulidde bannaye omwana njagala yakutte time ate abantu abanene bannange alesa abantu b'omu kikuubo abantu bampadde ssente bambi omukolo gutambudde gutya sofa mukwano bannaye kubuuli omukolo gutambudde bulungi bannaye Shanita we bale kujja mukwano kye kisinza okusanyusa bannaye ekisinza okunsanyusa ku mukolo gwange buli muntu gwe mbadde njagala mufunye soko bamenye bannaye nalesa Morini n'atume yatuukidde mu budde nende taaluna mubiru n'atuukira mu budde ate Shanita yakedde bukeezi kati saluni ya Sharita's ekoze keta bannaye saluni ya Shanita ekozeeko bulungi. Shanita ye muntu afaayo nakubeera ne ku simu jangu n'akuddaabiriza bannaye saluni ekozeeko bulungi nnyo bannange. Lydia kye kikuwanguza omwami wange nze ndi mukazi mugumiikiriza buli mbeera yonna neebeerawo njugumira nenjirwanyisa mpaka neggwa aye n'omwami owange ye muntu amanyi omukyala buli kimu agamba tukole ki gw'omugamba bebi tukole kino ze muyita bebi tunula wali osoke webaze bebi bannaye omwami wange bebi era ne musimu yange okuva yafuna muyita bebi bwagikubanga ekigambo kye kijja bebi n'ogikwata n'omwana waffe amanyi daddi we ye bebi ng'ate daddi ye muto ku bebi kyokka daddi ye bebi kale mugambe bebi omukwano bannaye mwami wange bebi ngenda okwagala wafuna omukyala nze sina gye ndaga najja era ababadde basuubira soko bagambe ababadde basuubira okutwala omwami wange tekiriyo tekisoboka nze mmanyi kyayagala wamanyi omusajja
omanyi omusajja wange bwe mukwata ne bw'aba nnyize nina enzikakanya gye mukakkanyamu. Just kagambo kamwe akamukakanya kagambo ki? Nze kyentondaba omwami wange ayagala nnyo ekigambo sorry kasita okimugamba akireka bulesi. Baby sorry. Mweleza akayimba dia. Alintwala ndi musanyusa, alintwala ndi mulise ebyasaba, ndi mujjuze emirembe talifuuyibwa mpewo. Kuchikoyo mwagala makeup baby. Mwagala 9 bannaye anjagala. Kakati wenda kubira kasimu. Obwedda ngamba baby nzija ate nze ampita maaso. Oddayo dyewo omwami. Omwami wange nzirayo ku Lwakubiri. Ogenda lwawo wano kyakola woki. Omwami ogenda mulekera ani? Omwami wange amanyi nange mumanyi. Buli omu abeera mugumu nga munne taliiwo. Kuba buli omu yekumira munne. Soko kone onera ku ngoma yange. Ulira ebirabo bye babireeta bannange. Tululu mama nze mwana gwo kyakadde soka gwokirire. Ebintu babirye bannange. Babirye ddala. Asinga kulya ki? Bannaye njagala balye kye bayita nakati oyo bamusaleesale. Ekigambo kigweyo kitya? Nakati neganda. Kati muleka omugole waffe ataddeyo buto bali mu kuleeta ebirabo naye naye kyatwala akiraba gwe soko okirabe wamakyuko tulage figa okitegeera Salongo kyotuto okiraba kintu kya mulembe kale mukwano kati muleka omugole waffe tugenda kunoonya ne Salongo nkwagala nnyo. Akuweereza entereka byama oba mu Luganda ndi keesimi akawala kalinga gwe Nalongo yayogedde bino Nalongo oli wa mulembe tosangika gwe mugamba oli mwagala omu kimuleeta okuguma mu bantu ngalanga mu byalo tyazodasigayo bwatayani kobitobwenyo owange wanyita ani yabba ebyuma byo tuli basatu mu kwaya ffe nze Besigye ne Sebaana ikisembayo kati kola bwoti omukono kayeba Kane wali kwera ngo cyali mukaba Delta TV tukole banange Salongo twakoze genazala Hamida onyita bana luduka nakula bebinji omukolo kunyumye Salongo yono big size bana Salongo sibyo cyane sebulungi era kitwagoberera n'ekisobola kituuka era Nalongo omukyalo ono omwebazannyo talina ddogo okukwalirwa mu si mubi n'akatono era naawe weerabirako kyetukoze kyamaanyi namukuma okuva leero okutuusika emirembe n'emirembe n'omuganda munagamba nti nga bakanenkako niyanziza nnyo nko nange mwanyaze mukwate nomugabo alinga jeje muwe mpoziku muko eyo tugisala sala eno eyo esigalengera mu kyalo Hamida mukole Salongo kale muko olugambye bina mabanja mu banka bukadde bakubanja 2 naye kuno bulese kwate isoka muko gera werage itakera mu banka na wirubalo 3 n'abasikale 10 kuvuga bafune sente soke nazo gayazi sebo muko kwase kanje no sabo ndimonye ko zakukuma zakagala muyiriza kweza namukona munagamba nti niyanziza nko byozidde mukyala wese bebikolese nzudde mukyala wange mukyala mulungi nawe omulaba mu butuufu ate ekyasooka okunkubako liiso nawe omanya nti senta olwera omukolo nga guwedde oyagala kuwodde ewaka saagala aliweyo njagala akomewo n'enkya mba mwetaaga tulimu events bakwagaliza omukolo mulungi Nalongo banange munyumba muluddeyo mpulira nga mwetaaga maze nga simwabako njagala gyo waka naye wayiseeke Mengo
Bebe Hamida kusaba okumuleka omutima gunnuma njagala kulaba njagala kusula kutama Betuse wano sose kumugamba nti sanange Hamida ng'olumye ng'owomye mbeera yo nga si ya bulijjo ate ng'ompitiriddeko nange nekulyanga wendi wangaziwa akusanyusa erimbooko era omukyalo oyo ngulya nti Sanita omukyala mwagala era nga eyo ngendo yange ku mukyalo oyo era n'abasinga bakimanyi nti mwagala Omulungu gwokusatu ng'ebbeeyi nga bwali omukyalo ow'essente ate omukyalo ow'omulembe yambadde gold wabula ayaka SHARITAH'S ya clinic yabadde emukyusisa enviiri okomerawo mu dress omugole akola ebintu bya mirundi ebiri obeerawo okumusiba mpeta n'obeerawo n'okusala keeki ng'eraba ogenda okubiraba Na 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 down na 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 he go down na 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 down na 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 he go down when I come closer he 10 out of 10 it's a yeah quicker he go down when I come closer he 10 out of 10 it's a yeah quicker the way you touch my body oh wonder you gonna kill somebody so you know I'm tired sikulabye mbera ngari mo luzungulule he go down when we sip, when we step on the floor like a mother of heroes. Only designer, only na, only shimushon, I am auntie. Ngaleta kabuka mwala, yambade purple ne pink. Engoye zizonna zabadde ennungi yawuseeko ku bagole ekiro abatera okwambala gomesi ezishawutinga yebazanya abantu b'omu kikuubo okuba nga bazze ku mukolo gwabwe. Hamida mukyala w'amaanyi nga gomesi ye esooka yagigula obukadde 2.5, gomesi eyokubiri yali ya 2 ate ng'ekiteeteeyi kyali kyakamu 8. Gomesi yasembyeyo yali yakamu kitundu ate n'asitula saloni ekyasinze okukola ku bagole mpaka ekibuga esiibawo lunaku lulamba. Hamida ne SSALONGO Paulo Mugerwa mwebali nnyo okwagalana, mwebali kwagira SHARITAH'S ya clinic ate mwebali kuyita Delta TV. Banange kulikayo nnyo ekyankwanzi abantu b'ekiboga nga bakuzaala kiboga bulijjo twalinga tumanyi nti ekiboga wavaayo n'akawunde eka gwe twalabanga mu That's Life Matu naye abaana baayo bamulemba abaana b'ekiboga mubalabye yoyo Hamida represents abaana b'ekiboga kale naye babeera bakuzaala kiboga bakuzaala kyankwanzi tukutumidde nnyo Hamida ebali kuleeta mukolo ku Delta TV tukole mu kaseera kano tugenda mu kibayita wedding album yaffe era nga wedding album obeera osinziirawo wennyini wootudde n'onsirikira ebifaananyi ku WhatsApp ebyokukyala ebyokwanjula oba ebyembaga nga bambi tewafuna chance kwera nga biragibwa ku TV Delta TV ekuwa kyabwereere ate bw'omala obinsindikira gwe kennyini gwalina recordinga voice note n'onsindikira n'ombulira details ti nze gundi webale kubeera omwami wange yakyala oba okitegeera mukwano n'obisindikira naye tubikulaga nga bwe tugenda okubeera nga tukuusako bino kati birago bambi SHARITAH by'ebyomukwano by'ebyomukolo twagukola ennaku z'omwezi nga 18 kwali kale kwanjula kutonotono na kuwoowa kikulu ensonga mu byonna kwali kuwoowa then nakulaba muzadde wange manyi wange bambi mbadde nsaba ebiteekero mukwano nakulabye ku Delta TV ng'okyogerako naye bambi nsaba ebiteekeyo byange nze bampita Kyomuhanzi Sumaya mukwano neyanzeege love you nkale mikwano gyange mwebale nnyo abansindika ebifaananyi ku WhatsApp era mwebale nnyo okubeera nga mubeera ku Delta TV tukole atamanyi Delta mugambe SHARITAH kwali tukuteesako emikolo egikyasinze okubeera emirungi wano ku Delta TV tukole totutya jangu SHARITAH'S ya clinic tukoleko abaagala osoma mujje bazadde muleeta abaana bamwe bayiga emirimu gy'emikono Uganda gyeraga yeetaaga ng'olina omulimu gw'omukono munnange jangu bayigirize enviiri tubayigirize okukola makeup tubayigirize n'okukolako bagole ku SHARITAH'S ya clinic ku Nasa Road kugamba nti kigo kyasenga kulana machoba weyuna olina lumu olina mbalabe tolina mikiza kino ekizigo kirimu ekyogero bakiyita kulana mahapojeri tekisosola mutonda mukulu
kigulira abaana bo nga baddeyo kusomero, kigulira abaana ewaka, kyesige emikisa gyo gyeggule ku Lanama Herbal Jelly byoba ofuna. Ate nga gamba nti gwe mukwano tosobola kubeera ng'okola mukolo n'otayitako ku City Bridals. City Bridals alina gawuni, opangisayo gawuni egyo n'ofunirako changing dresses, maid dresses za bwereere. Alina n'emmotoka z'abagole zipangisibwa. City Bridals ali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road, edduuka namba GF 34. Namba y'essimu kweri mukubireko mu kaseera kano tugenda mu Bulango naye nga gamba nti engatto zino nga bw'oziraba bwe nzambala